omusajja omugagga n'omwavu oyinza kutwalaliwa omusajja omusajja omugagga yayagalikikako kyogamba g'olina mugagga sirina mugagga tesimwavu simugagga tesimwavu kubanga ovanga ku bwavu ng'oline wofiirwa ewammwe talina na transport ya kutuusa wammwe naye ng'ate waliwo omusajja nga bw'oba ofiiriddwa ewammwe asobola okukwatayo kyakute n'agamba mama Joyce gende ekookola ki osobola okuba n'omwavu nga mwetegeera nakuwaya akatinika abaalina akatininga kaliwa ddala ddala togamwe mwagala bingi bannaye si bingi nnyo ate ate era n'obwavu obungi bus obwavu obususse butama omwana n'alwala naye nga nekkanadotewali mugagga tata Joyce si mugagga ayina ezimumala ayina ezimumala tata Joyce.